Ekyalo baamunaanika kisangibwa ku luguudo oluva emitiiyana okudda emubende era nga kyesudde kilomita nnya zokka okuva mu kibuga mitiiyana. Abatuuze abawangaalira ku kyalo kino bagamba nti bamaze kati wiiki bbiri nga tebalina masannyalaze oluvannyuma lwa transfoma yaabwe okukuba. Ku ssaawa nga bbiri ez'amakya ga leero bano bakedde kwesuula mu kambaayaaya olw'embeera eno yabagamba nti ebatuuse. Okumanya babadde banyiivu batemye n'emiti ne bagissa mu luguudo ekintu ekisannyalazza ebyentambula okumala akaseera. Bo ab'ebidduka ababadde bagezaako okusaliikiriza babonedde watono okugajambulwa. Polisi ne RDC w'emitiiyana ya Yahya Kakooza be bataasizza embeera bwe batuuse ne batandika okuwooyawooya abatuuze. Okujja wano nsose mu mmeme okulaba ki ekigenda mu maaso nebagamba transfoma zammwe zaakuaani kati bagenze Kampala kweta abaana babakoba. Abakulembeze bammwe basatu tukule wali mu mmotoka yange tugende ku mmeme kati. Oluvannyuma poliisi eggya emisanvu mu luguudo ebidduka nebiddamu okutambula obulungi.